akali ku TikTok nga David Lutala balaga yayimbya akayimba nga akona Pastor Bugingo Pastor wange abantu aba simanya bodyguard otawachi kwe gamba all that and so it raised eyeball why would wacho imba akayimba nga ako omukulu na ina show January tubongote concert ku Serena abade ne press conference so tufunyo mukisomu buza ku kayimba aka katambula yatadde kachi yeye yayimbye oba what's happening kati tujaba tukafuna naye katusoke tulabe byatesetese ku Serena ebyenjawulo byatayimba omwaka guli mu concert ye yomwaka jatesetese then tukomewo obadde eri Lutalo abadde nga akola January nchoka choka yabudde ye yachoka mu katono ne tuchoka mu so kati bwa tukomewo mu January tuba tukomewo waka ewaffe David Lutalo kujja mu January teba nsobi oko mwezi gwe kikole de banga twaki nokola banenda ko bili na ye obo mutegesi ya kikola atia obo bana tuwo mu kisanti bwe kina wachi kize pe tunakola na enkera bene nchawe wetu liba na mani ya bili ya mugodi tunasulao David muganda wange mukwano gwange simaze banga dene mu music industry na ye abadewo okumpabula okunungamya atenga chimanyi binja chabikola tugenda kuba mulundi guno tubalaga David Lutalo era yinsonga lwacho mulaba wano oyinza kugamba nga tatadde na bantu banja abalala no eno concert bajita babongote David Lutalo kubanga ekyama nzima ndi ready kyensi okukola mu kupulaninga ngenda okukola show mba ngenda okuwandika oluyimba nsoka gula ngoye neetegeka bulungi n'akagatta akalungi so ebyengoye ne bwoba ngamba essaawa zino nti sho gye eri wali erimu baawulira bubi sho ya leero musumba nina nimbuza tata lwaki Bugingo Ssaabalwanyi yasoma kumi waffe wanene ensobi erikwani owooluganda mukyaki ani na Bugingo ata bantu waliwo Pastor Bugingo yafiiriddwa omukuumi we olina ddira ka video eddoboozi n'ageta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate oba anyumirwa ekintu eky'ennaku banne bannayuganda tuyiga okumanya ennaku lweriyo n'essanyu lweriyo 27 ssanyu ate emabegako bw'omanya oba lunaku bwe lukinti lwa nnaku tuddemu tukungubage nga bwe twalinga nga tuna kuwakiudirwa ku muntu afunye obuzibu nze kabi mulabe wange asembayo tebasobola kungamba nti amenyese okugulu n'enkuba mu ngalo nga mumanyidde ddala oyo nti tanjagala sisobola kuba mu ngalo so eyakoze eddoboozi eryo mukama akumpeera omukisa osobola okulaba ku bibala byogendo byojja okukungula mu bikolwa byo ya kanzireyo ku 27 abiri musanvu endongegenda kabe yakalekereke mujje tusabire balabe baffe bannange batusibako akanyaga tubasabire esaala katonda abawe emmere balye bakute babongoote nga 27 serious note ino okubeera cautious waliwo technology wa AI omwana akwata eddoboozi yo n'aligetaageta n'obanga gwayogedde abazungu bano balowooza nnyo ne bayiya n'ebintu ebiteetaagisa oba kiringa ano walabye oluyimba lw'omwana ne bagamba alien skin ye yaluyimba and it trended and everyone was like wow alien skin had a song but literally it was for another young man so simanje kigenda kusula but I feel like china bwe kigendo tukoseyo mu future ekintu kino mwana akwata eddoboozi yo n'ayogera n'avuma maama wo nga gwe ovuma maama wo mu ddoboozi lyo so beware of these glitches zino bwe tuziyita byebiri mu technology bitalina kubeerawo but weebiri kale bwe tweyongerayo mu bufu big eye tumulina bet big eye atuse okay bangambe tukolemu ku sente small time nina emboozi ya big eye ono baweza abayimbi abakozesa politics as a ride on nga muli mu bivvulu bagenda bayimiriza okuyimba ebivvulu kaka kino kizze mu kaseera nga big eye omu kwaba abasinze okuridingira ku you know political space as an artist okuva we bamwendosi nga Bobby Wine kati for some reason people power is muganzi nyo so how is he going to play his cards
aleme kufulinga victim byonabyo gede kukatsoketo tole mtukomeo.